mazima nakuchana fazo la mazima express and chali umo rakakande the anybody one guy the guy that you mwonde baunza to come here party bina wagamba party zo nangenda baso soto lera na andu wanunga civil devu party zo na ngenda bagamba na andu wanunga civil devu so otherwise abantabali Oman, abantabali Abu Dhabi, abantabali Qatar, abantabali Jordan, abantabali Kuwait, abantabali Bahrain, abantabali Singapore, I love you so much. Wherever you watch us from, I love you so much. Abantabali Munabukera, Plaza, na abantabali abasubu zive jeans, abasubu zive ngoe, eno show ya mwe, these are your own people, mba manyi, so tucha agenda mumaso. Mujo kila puno njinyo, jetuwa kuma mupati, esima nyo, yaga, tuwa flashinga kubako, batu bongera buongezi. Okay, katupatula yako, producer agambia tuwa kwayo, just a flashback, akatini nyo, akasho, jentegeza ako, olivanyuma, tukomeo, tuyongereyo. Na sindika sente, wafindika sente, eze China, ya sindika sente, uwasoka ya sindika milioni ya, awa zari ya satu, obana, na sindika, na yongera kendala. Kwa ya soka kusindika milioni ya na, na yongera kendala. Na sindika mwala guwata wasanga na kwa wade. Gwata wasanga, kati mkusindika sente, mwiyali ya soko kumweza masa, emilioni yukumi na umo samu. Nasirika, kati emilioni zinana, mwiyasindika na gamba nti mwala agenda la, enone pasipoti wana atero ujimu wa lero uba incha. Nengambo mwala, nti mpake namba ya isima, kwa kati sazi na sijini na jakole saa, njagala kuogerako nani? Ne isima. Ngaze mama, ntege desente mwana wazi kolachi? Bazimuwa ne mugamba saba kogerako na ina ngamba nena yo yagala kogera na ye wasapu yino mwana antekerao ne ngamba omuvubuka nze kenyini mama ne ngamba omwana ngomu wa sente supidi omwana ngomu twala supidi ngomu wa sente nyingi ate ku supidi omugamba agenda China anasobola bwintu bwe nagamba omwana anakola chi anasobola nagamba ja kusobola we waddeyo mwana ono anasobola okukola n'agenda ati asuubula olonga ne sente zisudde afuwa eddalu ne lwaki nagamba nti anasobola nga ntegedde nze mama amanye omwana ono ayagala nnyo kyakala singa abadde sumini ono sumini asobola okukola naye ono ayagala nnyo ebyokola ki kuba ne sente nnaku zino abadde amukyakaza naye nga yali akyakalanga nga leke bizinesi yetisati yenamuwa nga takyayagala kera ajja saawa mukaaga olwo mama oyogedde ne bundi nagamba ajja kusobola ne ngamba we waddeyo ajja kusobola nagamba ajja kusobola namuwa sente we yamuwa sente nazikyusa bwe bagisusa zali miliyoni nga nkaaga wonna miliyoni zali nsanvu kati zali that is the show I'm talking about awo ebyo byebimu ku byali mu show part A mu part B nyongera okubuuza maama ono biki ebyaliwo biki ebyabaleeta okugwa ne maama mwenyini kituufu akikkiriza nti n'omwana waabwe yali mufere let's go mu part B bwe kiti bwe tweyongerayo kati mwate okusirana mwatandikirawa anti okusirana wekoti kwa jja wekoti twatandika okusirana kwaffe enkuba eyatandika ng'okujja nga eyingira mu bizimbe wawuliranga ku mawulire eyingira mu bizimbe munabokeraawe ebizimbe byonna byonna enkuba yayingira mukoka kuyajja kati enkuba ye yasooka yatuyisa bubi nnyonyonyo engoye zonna zonna ne zikola ki nezinywa amazzi anti twali tukolera ku bumeme mupangisa obumeme engoye zonna muzifulumya ki ku bumeme ne mukola akameme paka eri mukasulya zonna zayingiramu amazzi ne tutafuna wadde n'olugoye n'olumu naye ng'esente zisiriddawo ziringa miliyoni nsanvu netuleta kenda netuzaanika na ebintu nebigaana kati ate kati nga enkuba bwejja temusobola zijja ono muzingiza munda kiri bwe kiti bw'opangisa edduuka era ogyogendemu weetegereze bw'opangisa edduuka waliwo ababeera emabega abo bananyini dduuka newabeeraba ababeera ku mabbali ne ku mabbali kati mwe omubeera abapangisa kati bwe mumala engoye ezo zemupangisiza ku mabbali asika meeza emeza wasika wanaleka gapo enasika olujja okuluggala kati ezo engoye muzipanga okuvaawo ne muzipanga paka waggulu era ne kumakya mba mutunda muzifulumya ne muzipanga paka waggulu ne mutunda n'okuyingiza bwe mutyo buli lunaku
kati enkuba we yajja netonya nekuba egundi zonna zonna ne ziyingira muki amazzi jokere endala nga jini nga bozimanyi tulina jini tulina kachi jini eyabulu evamukala eyabulaka evamukala yekuteneza kachi netufuirwe ngoye sente mpitirivu bano ze batuwolako obuwozi nazo zonna zikoze eki zifudde ate mulina obasasula webale nnyo kati kapita yali owaffe bwatu bwe yafa ng'oteekwa kusasula oli yakuwola tamunyumiza byaki byamazzi oteekwa okukola ki kati ne tutandika okusiraana kati bwe twasiraana enkuba eyo ne tujja ne twekumaakuma ne tuddawo nga buli omu era amanyi ekyabaddewo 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 yamala neetuddamu omulundi ogwokubiri ate bino bye twakaziza era nayo Yakobo kuyalepakati neggwa ngate era tukolera ku mmeme tolina bw'okola ki era saawa zino bw'ogendamu nabukeera abantu bazimba ebintu bisumiti biringa kawunta naye nga bisumiti baabizimba buki buzimbi munnange enkuba eyali yakamalotonya coronavirus naakola ki naayingirawo coronavirus bwe yayingira yatuyisa bwe twamala emyezi musanvu nga tuli wako kijjukira bulungi bwe twaddayo banandirodi abaali ab'ekisa abamu bagamba nga bagundiwa kuba yanga yagamba nti musasule emyezi ebiri ebiri baali basase nti tusasule emyezi ena yanga n'agamba buli muntu ateeka okusasula emyezi emeka ez'emabega nange nafuiriddwa nandirodi waffe wetwali ku G20 omukazi yatusasula myezi esatu awo twali tusasula miliyoni emu kitundu wetukolera fwe netusasula emiliyoni nnya kitundu naye ng'esente ezo tuzitoola muki tuzitoola mu bulumi tutoolanga kapita eyandibadde owaffe era yetuteeka muki mulenti n'osasula emyezi esatu kyokka tosasula z'amabega ez'omu maaso tonabakola ki kusasula eyo ezo zonna zonna sente zikola ki zigenda kati wetumala omusasula sente nendabanga esente ziremye nenonya ekifo ekirala nga ndaba kanoonya ekifo wadde kyakakadde okitegeera nsobole okukola ki okukakanako wansi kubanga ndaba esente ndaba zikola ki nze yakiyingizaamu bba wange tunoonye kiki ekifo ekifo ekigenda muki mu sente zaffe nenkinoonya nenkifuna bwe nakifuna nga ngenda osasula nandirodi waffe ndowooza eriye yamutemyako nti omupangisa we alina waakoze eki wanoonyeza wali eki landlord mwenyininyini oba ono gwe mupangisa naye gyetupangisa naye gwopangisaako edduuka ffe yetuyita landlord kubanga yanga awo mba simutegeera atimanyi ono gwomanyi ono yanga naye abata amanyi amanyani amanyi ono eyasasula edduuka kati n'agamba munaite okimanyi nga nabiyita mu bba wange nagamba haji jangu nina kyenkola kyenjagala okuliisaamu wano kubanga kati olaba wano njagala kuvaawo ngenda ngalina edduuka eri kugundi kugwanda mu kisenyi njagala kuvaawo naye mbadde nsaba mbadde njagala kubasalirako lenti wano musasule akamu kamwabiri buli muntu kubanga wano oba oyagala osobola okudda emabega kubanga sente nzaagala nange korona teyampisizza buki bulungi omanyi musiraamu kyeyakola nampita si ye taata waabaana nampita nangamba okimanyi obadde ogenda sasula sente sooka olinde ate kati ono teyasazeekola nti nemugamba akulinda kati alabika yawulidde nga nkola ki nsasula tugende omukazi ono yeefuula tugende wano tetufuniddeewo na mirembe wadde okugyako ebizibu ebyerere omukazi yatusasuza myezi esatu banne basasudde maduuka gonna myezi ebiri ebiri naye yatugyeko ki nemukwano gwe naye nasasuza omupangisa we emyezi esatu ekitegeeza beeteesa fe netukola ki nagamba nawe andi mumanyi abasajja bwomugamba ekintu ategeera ng'obudde bukoze eki fe abakazi okirengera lusi naye ng'ate yetakola ki takirengedde nagamba zisigenda kuwa sente kugenda sasula nendeka kubanga ye bba wange na gyaliwo n'asasula sente bwe yasasula sente n'abawa sente bwe yabawa sente bamala ne batwalira ennaku nnya ne bagamba ate ebintu atwaliwo wiiki namba nabaagamba oli yabadde agenza mugwana naye takyagenze kati ebyesente yabikoze eki takyagenze era agenda akolera wano nemugamba nakubuulira ng'omugamba akanziriza sente zange nze
kati nagamba munzirize sente zange nagamba kati kati musiramu nawe olaba omanye owange omusajja ono wa bigambo biki bitono nagamba olaba ne mugamba olaba twakafunana amaduuka nga asatu nga buli wenfuna dduuka nti tusenguke tudde wali abantu bakulimba wewaba olaba ng'ogenda sasula nga bagamba awo tewatunda awo tewakola biki biki ng'osigala wano naye nembeera tunagibeeramu paka ddi olaba sente ziweyongera kukola ki tugwako nagamba aka tusigalewo omanye omukyalo eki yatukola kuba dduuka lyali lya mukyala mukyala bali bamuyita nannyini dduuka eri omukyala bamuyita musawo musawo kuliko bambi kuliko ne kipande kiriko mbu bambi yani ba oba kiriko bambi yani kubanga ne bawe kuba bawe dokita we mulago bamuyita dokita jombwe kati omusajja omukyalo bamuyita musawo era edduuka liri G20 nasokera mu G19 eyo nalirwiramu ddala ebbanga menenzira mu G20 menenzira mu G20 eri G19 yebampitanga nanyini dduuka ate era nalino we najja wano ne balowooza nti era naguze lino nenzira wa kumbe ekyo kyalumanga omukazi ng'alaba mulyako obuyinja buli avaayo agamba teeka wani wa hajati teeka wa hajati maina nina abakonjo banyi nga banjagala nnyo nga bampagira munange omukyalo oyo kyeyakola bwe yalaba nga tugize n'atulinamu emyezi ebiri n'atugamba onaku ono alisiriwo ngeze mukyalo nfiiriddwa mutaata wange n'atugamba nti nno munaye hajati yalaze wakoye hajati etaliiwo ali kulumbe n'agamba nkubuulire edduuka ndyagala mulabe we mukola ki mulaga nalisiriiwo bwe yagamba nti mulabe we mulaga nendaba okumanya nti yatugamba mulabe we mulaga nga wali we twali tugenda wonna bakola ki batwalawo ebifo byonna byonna byetusobola okukoleramu nga bumuumeme bwonna bujjuvu tewalina wogamba muntu nti kola ki vaawo nze nteekewo netumugamba naye lwakitole nagamba njagala kuba munange nkubuulidde weeyiye kati ono olw'obusungu engeri gy'asirika ennyo manyi abasajja abasirika ennyo babeera n'obusungu obw'omunda yalina obulumi bw'amaanyi n'afulumamu nankubira essimu nangamba musawo atusabye edduuka ayagala dduuka ali nengamba olaba kyenakugamba nti tusenguke tudde bwali omukazi ebintu bye yatukolanga yali yeetagisa kukola ki kumba alabika omukazi oyo yali mukwano gwa Isima nga simanyi okitegeera yali mukwano gw'ennyo nga sitegeera munnange bwe yatugoba ng'obwa amaze otegeera atupimye epimyemu nti tetulina sente za lenti ate ebizinesi egenda ekendera jjukira w'obeera mu kifo ekyo kyennyini ky'obaddemu ofuna ki ofuna n'enkizo na bano banna okusanga wano era okuwaaki baba kumanyidde ekifo baba kumanyi naye bw'osengukawo baba tebakyakwesiga kati munnange ne tusenguka omusajja n'angamba okimanyi Drake baligaba eri amaduuka waggulu gano sige gano agaali gakaggwa naye kange nenkwatako edduuka lipya limu nkoyo okupangisa amaduuka g'abantu wali mu G20 mu G19 wadde abantu batuyitanga gwe nanyini dduuka nga tukolerawo naye baali batwongezanga buli mwezi abaga mambo tukola nnyo tuli bayitako tukola nnyo nga tusasula M8 tuvuddewo ne tudde eno ng'omukazi atusasuzeemu 3 n'atulinnya n'atuzza ku M1 tumuwaddemu kitundu ate naye atandise otukyankala yatugobe katugende tufune ki eryaffe tujja kukola mpolampola abasajja bano bonaaba batuwadde ebintu ne mugamba naye nga sente zitukendeddeko tetulina sente zaffe zonna zaakola ki zaafa tukole tutya n'agamba banaaba batuwadde tujja kuddawo kaita tufuna bakasituma nga bambuka ne bakola ki ne batugulako twafuna edduuka Drake yatuwa amaduuka ago yatuwera nku million 10 kati ate obusente obwasigalawo bwonna ne tukola ki ne tubugatta wali ku miliyoni ezo netusasula ne renti emiliyoni 3 netubeera nga twakolesa million 13 okufuna akawunta biki million 13 ate era tweyongera kuweekeza ddala sente ezaffe kati netutandika okupangirira abantu tuwangayo ebintu tukole ki tuteekemu ne batuwamu eriyo abatandika naffe ne batuwaayo ki ebintu kati bano bannange bampanga million 13 million 15 million 7 bwe baalaba nga ninnye waggulu abamu ne baneekyangako ne bagamba ewagenze waala nnyo tetukulaba bulungi kati eno tugenda tandika kuwa bintu bya million 3
Hengama hii, mtu yu waliowe vizu ya milioni 15, hakati mpevi ya milioni 3 mbankola, ateni ninaduka liangate dene nyo. Nisingana wano, wenalinkola, ne yali atuwe vitu ya milioni ya 3, wetuwa muwasende, nga mazo tuwa, wetuwa muwasende, tiyatuongera. Nga ketumanyi, uvuru kwevaru kwa, wetu tiwetuwa genda nganga tuselevira, tutandiko kwewola. Wachitegele, wetuwa tandiko kwewola. Nga tuwewola tutia. Tuwewala sente zaati sente zino ngo mtu anagamba kangene mu DFCU vampole mkwale sechi zanga watu wanechanzeko kwa wali mbande nzanyi sanga sente za watu nembira unaye kangene mkwale kane ule mubanka mubanka juu kile watu tandisa na milioni tano milioni tano ngabu umanyi milioni tano watu tandisa na milioni tano nga tuwewala nga ku nevadamu nevatu ongera nevatu wa milioni kumi wevatu we milioni kumi wetu zanyi sana inge rate zicha amalange business we yada weta agisa milioni nsambu kwa mbuka nge chito nenyo ngo inzo kubeira ne milioni nga tano meno otani kukola chi kukola competition vunungi yetu wakola angamu katine tutandiko kwe wala urogu ntunga tulaba we wala wanovu banka munovu zevu nubuwa apu banuwa wala banuwa kiba kuponya aponya netuza kawa na zino sento genze musubili waliwe chivina basi ita subili chiri yao mungundi mchikuba au chivola sente yo saving eva kuwala oteka yo omusingo gubera sente netuteka yo ne watu wala netuvera nga na inga sente za gozi wayo na inga za avuli unaku nubera nga tu balancing netukola chi nzenalaba nge bintu vinsumbua yuki la ndieno ne botiki ene mabega nengamba tata wawana ne mgambo uchimani uwe mbenu uwe ganyi ngeri ye nzenjama ngekoze echi ganyi eduka ino tuvade tufunye wakasoba watu gulako na yete tulina kapitu na yete tuvane tukolo uchimani uwa tugabanye mwe bintu vino tude wansi wetuwa tuze wansi tufuna masa tutaandike tebu pia naga manzi wano wane masicha da maduka gaba ntunja kuda ye wakane mugamba ato ikibiki hivyo kumbe rachifu sindikiriza ako mao katinze wenalaba ngembele ganye nse ngulula sigenda mbele ni mkaboti kikanzi kubange nusizo tunne mitwalu kumi nga kulike mitwali sato wa machi ama goba ate mwake dia otunda kakande nga kaliko ena otunne milioni mbili nga kulike mitwalu mnana ama goba atenu otunne mitwala sato wenu mabalingo funye chansi notu ne mitwala asatu kuba kuliko omusanvu okitegeera nengamba nze kamberewa kambereno ku botiki yange era nali ndi awo guno omwezi ogwasembayo batugalira lenti nga teziggwayo jukira twali tusasula kamu nkaaga lenti taweddeyo tusasuddeko miliyoni emu emitwalo nkaaga batuvande ne batugala nengenda neneewola emitwalo enkaaga nensasula ne batugula nengamba ono ninkubulire embeera eganye kola tukolesi tujemu ebintu tutwale ku botiki tufune otuyiye ekirala n'agamba zisobola kuva mu ki mu Kampala ate nziriyo wati n'agamba ate mbeere eganya abantu baganya okola ki otuwe engoye kati ate sente tugenda twewola jukira ne DFCU tujewozeemu weyatuwe miliyoni 10 ekyatubanja kati bweyatubanja ekyatubanja tetuli muna sente zetusasula nemugamba nova gochali awo nze ngenze ze yasoko okwetegula nenvayo nga sisi agenda mu kibuga nga sigende era nga ekintu alayo ngenda kusuubula buntu tutugula wano nenkomawo nali ndi awo nga bamugala lenti nagenda ye taatawe ayina taatawe yatuleeta mu Kampala nagenda neye taatawe namunyonyola bwe yamunyonyola namugamba ebizinesi tekyasoboka kubanga ebizinesi yotune miliyoni enamba ng'ofunako mitwalo ena esatu ete kyali bizinesi yeetagisa mukazi iyo omulimu omuki omulala nagamba mbadde njagala kumpa sente bangu zigulire tuzijemu ati lisiti ebintu nagamba akale kanjasfuna ndikuwe yazituweera mu budde omwezi ogwokubiri negutuuka nga bakyatugadde awo kwe kwali okuvaa kwaffe muki mu kibuga eno business ekya kati emaali bagikwatiramu mu kimu emaali ne bagikwatira mu dduuka break n'agitwala emali ebagikwata ffe ne tusigala nga tuli ene waka ne twetundako amaka kati enyumba mwatuuka mutya tugitunda anti obwo owuliriza tutuuse ere DFCU yetubanja tuli eno tuzze waka embeera yeeyongera kutabuka na buno obu apo apo bwe twebolangamu sente jukira waliwo obu apo buno bwe twaleetanga ewaka wekubikizaayo ebifaananyi naye nga tubawadde
Tuwa denda nano ya taka wabulu wa wade wa bata gedentu wano wokolasi necha mandama nyantu wano wokolasi uwe kati obo nabu nabu tunonyawa ni waka nitumoga nemoga mankufuli denguru tobe la vaira ngomu gezi tobe la ngamu soga msiru tunda kubanga tetuwafu wa busoga nachi na nyumba neri tuwa ite tupangu se busoga tuwafu ayo netujenu netubifuna buchi bufunyi kati chetuwe nukula tutunde tuweko DFCU tusigazeke chitone chetuwe netuko lachi apu ni mugu kubira yo aa tuwafu sasura teri ya manja wapo teba manja netuzi sasura abantu netuwa lakini yanganga bama nyini wetu sula kubaka tinasigala nze kukazo kati nenzija nasoka nasikati la kati haba nabatu vanja vajja nevetu vana haba ula nza haba ula mwenyini nevetu vano DFC paka wetu hata yuka enyumba katani netujitunda wetu wajitundu kukakana nga tujitunze nga nubu sente wetu sigaziza nga tuizo kusasula netu velanga tetu sigaziza wa dewa naga wabula tuwa sigaziza netu gamba natu sigaziza milioni kumi omusaji agenda atandikire kevi intu evichi evilala era na agenda nadda mu mataka okulira bulungi kubanga tata webi yali akola ki yali akola nadda mu mataka nagamba naga yakange nensubule nga yakapoloti katya kamu osubula yakamu ofuna yekyo ofunye yo kola ki ofunako era ye kati nesa wazine era kyali muki mu bya mataka kubanga yagenda nganga asubula kati nga waba atunze wasula ye poloti ye milioni oba musanvu natunde kumi ampaka akakadde nensasulako benkoze ki naye DFCU we twasasula wali twaba wa sente zaabwe zonna kubanga we bali n'ebiwandiiko ono twamugamba tusibali batuvanya netukanya ne ba DFCU netusitulona atu yetuguziza netumutwala era balansi ye yawabaki nabundi yene tubera nga tukufuraganye ekitegeeza isimona ayinza okuba nga amanyi kukugwa kwa mmwe kati no gyetwaleka mu kibuga ono muganda w'ono twaleka mu baalimu bataata be baalimu basatu baganda ba wange bona wona baalimu basatu naye kati oli omulala eyali alinanye ne isima mwenyini twamuleka mu kibuga n'omulala netumuleka mu kibuga naye omusajja yasiba ebintu n'atandika okugenda nga tabitegedde era mwenyini n'agamba nze simanye nakyankomyawo n'atandika okusiranasirana byatategeera n'agenda era kati n'addayo mu busomesa kuba yali ali qualified mu busomesa nga abulese wa primary aga kangene mu busubuzi nfuna sente era n'afunamu sente naye mu kufuna sente tamanyi ngeri gye yagendamu n'agenda n'agamba nasirana nga tubitegeera n'enzirayo kati ate ono yetwalekamu omulala omusajja asirana eyali agenda nga China ye kennyini nga agenda nga China bw'aleeta ki bw'aleeta ebintu kati ani ayinza okuba nga amanyi ku nsirana yammwe ayinza okuba nga amanyi ku nsirana yaffe abantu bali omwo mugundi mu kizimbe omwo katikamerabo bw'ogenda mu kizimbe omwo bw'ogenda mu kizimbe omwo osooka gwe tambula osobola okuyingira ng'ogenda ogula mpala oba onoonya kifo okitegeera tofaayo ne weewunza kati eri omusajja eryo gye bayita ntale oba wano kandabe G21, G22, G23 oba ali G24 bamuyita ntale musajja mumpi bwati omusajja oyo yali muntu mulamu nnyo kubanga era twava ne mu kibuga omwo nga atubanja naye yali muntu mulamu nnyo kubanga kyenkola kumusindikira ba kasitoma bange omusajja oyo yali muntu mulamu nnyo n'agezaako n'okwagala ayagala nsike nzireyo nkole nga tukole ndi musasulanga naye nga bikoze eki biganye omusajja oyo yagala n'ogenda n'otuulawo n'otandika okuleeta emboozi n'omulala bamuyita Amosi kakati oinawanuka audio konsindikide kongo gamba mwagamba isima wachili bwaba yagala okuwa omukazi nze kenyini nze ya mwagamba nga siye tata uwo mwana
nze kenyini nze ya mugamba nganze mama ngampulira mfwa ne mugamba obo yagala uwo mukazi lwakito ebyo sente bireke jangu tukuwo muwalo otwale nga tatuwadde wadde n'ekintu tumuwowe buwe n'omugati guwo wachi omukazi omukazi tukuwokole ki otwale okusinga bonoosira nnyo omwana n'otusira nyafu enna naye ng'okoze eki nasekalala hehe watu weyaddamu nyinga mwemwali musaze mumumu wakiri naye nga tabakoza kikyamu ate fe twali tulina obuzibu fe omukazi twali tugenda mumu twali tetulina buzibu wadde naaka kati yo omwana akyanywa omwenge ugambye anywa omwenge n'olweggulo yanywedde omwenge ne bamukuba juzi ennaku nnya abadde tadda waka ngami amaze ennaku ttaano n'okunaaba takola ki tanaba tadda waka kyokka nga ate alina n'omwana omuto era mukuzaala nayisagala nasima amanye nga afu alina ki ani yamugamba waliwo odio gyosinzeko ngaogamba wakyereka waliwo ego yasisinkana namuga anti nti kirabika eriyo omuntu yasisinkana kuba fu yangamba ati alina omusajja yetwali tukola naye mu bizimbo eyamusanga ekawala nga atutta omwana okola ki omugema alabika yamugamba nti omuwala yakola ki yazaala omwana wo bwe nteebereza kubanga ene entabuka omwana yatabuseemu mwana wange bisibisi neŋamba ate omwana wa ani abayogera bwatyo kati bwatabuka abayogera ki mu mwana wange bwatabuka njagala genda waisima mu kizimbe olwaleero genda waisima bwatyo bwayogera omuwala mujja kundabiraawo nze siri mulalu ekikulu timumpuliriza nze sibeerangako mulalu natandika okusoma gweoyambadde bwoti omulalu omulalu ategeera zibanaye ntegeera bulungi naye nyweddemu okunywanywamu ate nali nalekera okunywa omwenge guno naye simanyi ate enjaga eno gyenywa sibitegeera nanywako naye ate nalekera ate isima ono njagala munoonyi ate sente zange zino oba taata zino esente zino kakati mama gwo zijako oyina ku namba ya isima enamba isima ati gyenoonya kati onsimbise audio naye nga gyensindikidde taliiko nengezaako okuba kusima eteriiko kati mukunoonya gyeyakukubirangako gyeyankubirako mwana watu saagisevinga atingampulira obulumi gwe ng'omuzadde wali okeddeko ku makya n'oyogerako ne isima n'omugambo waayi isima tusobola okukola bwetuti ne bwetuti kati gwe bw'obalaabalamu olwoza isima yasindikira muwala wo sente nga mmeka bwe mbalaabalamu sente ze yasindikira muwala wange ziyinza okuba ziweramu nga miliyoni oba nga kinaana kati etegeeza mu miliyoni kinaana tugeze kale mu miliyoni tugeze nga kinaana oba kyenda isima talina kyeyakwasako teyalina kyeyagifuna ade kikumi wadde naaga wadde n'ataano esente nazo zagwangawo nga neebuuza n'omwana esente atunda n'azitwalawa amazima ga katonda talina kyeyagula nti oba yagula poloti wabula kyeyagula mu sente za isima yagula firiji n'agula odrofu n'agula ekitanda n'agula omufaliso n'agula sowaani n'agula engoye n'agula engatto talina kyalina wadde n'ekyo ku bintu bye ndi mu kusomera kubanga ne paasi egolola engoye naye nagitunda ne pako buli kimu n'akitunda nga naye akitunda n'olukumi n'emitwalo ebiri ekyemitwalo ne firiji yagitundamu mitwalo oba kumi oba etaano buli ebintu ng'ebyo byeyagula ku sente za isima naye sente enkalu talina kyeyatwala nti oba asigaziza sente azitese kubanga nange nga mbuuza muwala wange ezo kubanga nze siragenda kulimba nagendako ku musawo naŋŋamba omwana wo anaasigala mu sente tagenda asigaza wadde naaga sente zigenda kugenda nga buki bugenzi naye bw'onoozimuggyako oba n'aziwa omuntu omulala n'azikuuma agenda zikola ki bwe nagamba omuwala akyo yasooka kimuloga ng'omuwala takkiriza kati kambuze maama ekitegeeza naawe wagenda omusawo ng'oyagala nga sente zikyaliwo naye ng'oyagala kulaba nga sente zino teziggwawo ate nga ndaba omuwala mubuuza esente z'otunda obankinga nagamba zinange neebuuza esente bwezikola ki ng'ate oli aleese poliisi nemanya nti omusajja ono okusirika kuno esente ze nemugamba wawaako isima sente nagamba simuwanga ate nga muwazaaki simuwanga yantwala ku poliisi nebigwera esente ze nawa bwaloya miliyoni emu siddangayo kumuwadde naki n'ekikumi nemubuuza nti esente zaalagawa nagamba nina emiliyoni kumi zinantwala simanyi
njaga wa sumanyi nenziwa eno kama kakakolela nga passporti nemo gambo limba mbulile chitufu mbuze ono a enoka nangama na hivu wacho mbuza mbuze sendu sizizo siye go wazimba mbulila nantika kati mama mze njaga la ngeda baya mba na ye ama zimageta agisiwa na ye mwenyini nyini mwakula moko obulaga javu umwana mazima gotebele za mkwe ezo sente zo nangu wali nkuwa cheya alimo eri atoba mumuzira gweno utatuza kumu wala uwa nsino mugambo why sente zo musajja zino nyingi kale nintu kale usinga mwamu wabi ni nintu ya semba echo na mtu uza nengama no mvubu kanga alimo uwa sente mugamba sente zo nyingi kwa jo uwa sente umwe sigoti ya echo na siga mvubu kanga nekama mtu jo wa sente umu uti umwesiga umutu yota wanga kusente nganze yo mpade mpale ngo mpade nge mpale buwe nkulati buwe ntunda na yu kufufu weno no wa sente zema umufuko ya nsekele tapu sekele zini umubuza honga tulia ufwena na muga ambo mwana yo wa sente jo wa sente mpiti rivwe uwe buziza akani otola butoni sente ngozi wa mtu buwe ntio nganze mama na yu wachi nganze mama na yu kerechi gambecho ngatoli mwala wangu kubana manya ntoli mwana mtu asaya gala nyevi ya masanya jagenda zichakalemu azinyuemu elaze zamu letangeze zamu tumanga atena mala na mkwa so mkazi je bata ambula na ye mkazi inanyi ni kilabu bata ambula ye bati wazunga bako lachi na inga tomu mvubu kona abule iminga mbu yeti yandi badena buzivu na ye sente tata wezi ya kolachi andika tika haka chenji badeni nyendo kujia jori mti sente tata ze ya tuwala milioni zali mekazo ze ya dola ze ya japo sente zali zivaliwa milioni kumi na msambu dola ze yajia kumi milioni kumi na msambu zie mungu ni milioni kumi na msambu mza Uganda zo tata ya zizao tata te ya zao luwati ya gamba wati ye yali agambi ya gamba isi manenchi mugamba ni mugamba tata wa mwana agambi mbwe sente ya zijeko nga tuka yoleze ukugereza ganya ne mugamba mbomu ono tata omwana agambye mbwe sente zizajeko agambye agenda zikusasula mukubanga gwengeri yetu badde tukolagana na wano nawe tugenda kusasulagana ki esente nagamba ebyonze nabivako siri ko ebyo naye nze ngamba ono afuwa okukwatagana nanyo amasente zange ne mugamba tusoka ku kino tata wa agambye sawa ono agenda kuwaki agenda kuwa sente okitegeera ate omwana buli lwayogera kumpuli ya bulungi kutuwa yogera era buli watabuka ayogere chigambo cha sente za kola chi sente za tata kumpuli ya bulungi buli wa kola chi buli wa yogera gambo oba sente zino zezale to obuzibu ani ya yogera wate umwana oba tata muwala wange ya nyini ya yogera muwala wange ya gamba ngo oba sente tata ziyatuwala na zitola kumanga na mugamba kati ye tata agamba chiku ezo sente ya mugamba sente kubanga ye tata ya gamba na mugamba nze nali willing okusasula sente bulungi nnyo kubeera nali ngenda kola sente zera nze muwe naye omuwala omulenzi samanyengeri batabuka muno omuwala wuyo muwala alaluse oyo musajja yagenda okudda kuno ng'omuwala atandise okutabuka alimu kutandikiriza okutabuka n'ata tumanya kubanga nze nali ngambye omuvubuka bw'okomawo jangu twogere okitegeera kati omuvubuka ye bwe yadda kati nga gwe maama wamunoonyaako okwo n'ogamba owaayo wamunoonyaako okwo ekyo ekintu omuvubuka we yakomawo nze natoola muwala wange neemusindika y'omuvubuka nemugamba genda mugamba omuvubuka nti muno munange weebalekomawo nange nzize kati tuli kuki okitegeera mama angambye tuli kuki kubanga nange nali saagala afuirwe ki sente ze nga nange nganze n'olabye mama nga ndaba nayo kinfuiriza kubanga abaana b'obuwala mbalina bajja gamba ono yawono sente oyina abaana bameka babiri banoboka ayi nina abaana bangi ab'obuwala oyina abaana bameka ab'obuwala nina abaana b'obuwala batano abange bensindika bwenti n'omulenzi omu naye ate bentasindika benkuuma obukuumi b'ennyamba nina bangi bano baana ba mulamu wange bano mama wange yafa bano mbalina abo nabo bano mbalina kubanga nze nali mmanyi nga amaze okufuna omuko okitegeera ambeererawo ate antegeera tuludde naye okitegeera
nali manyinga mfunye omuko ambeza kubanga huli dente ne mukolona musajjo yansindikira nga swendi ngemereze nga sigula asindikira busindiki zinengena ne nkola chi ne shopping ani isima gulobumonde gulomuchere gula sukari hatika kati mama wenanga wakati wenkugira nitegeza inacho wankwesi luansonga isima babanga mukolona yasindika ngevintu ebyo atenga yali agezeza kwa kwa anumuanu mkulu munaagana kati gwe tewebu za kona ibintu bina asindika ngani because wali tochi manye tina kwa anumutu awo korona yali erali kumutonga le seta azisindi se ati nga mazoku kwa anumuanu mtu nga mazoku kwa anumutu ne seta azisindi kwa anumuala yatandi kugende China etegeza nga gwe mazo mtu ongoza nga alingo mko mazo mtu ongoza nga alingo mko kakati wabanga ibebe na vyo na ya bikola gwe lwaki bwakoma wo lwaki tewamunoonya ko omwana okutuuka okubeera bwati nga gwe tomuno because gwe wasooka okumanya isima nga muwala utanamumanya nabeera mukwano gwo nga tano muwala utanamumanya kati gwe nga no omunoonyeze mutulu eri omukwano omanyi kati nga gwe bwobanga olina ekizibu gwe onoonya oli omugambe isima bino byonna byonna byaliwo naye nga mukwago nsaba onsonyiwe omwana yakwa because kankubule mama ezo sente nyingi ne bwe yandibadde nze ate omuwala kye yakola n'amweganira ku poliisi omanyi bwe kiruma ng'otu omuntu atutte sente ze atutte ebintu byo n'atuuka ku poliisi n'agamba nze yazimpanga girlfriend ezo sente nyingi abantu balye batoba ofuna sente ezo kati kiruma gwe nawe weteeke mu bigere ebyo by'omuntu oyo era n'okubuulire nkubuulire gundi bumalu ekyo ekintu kinnuma nga bw'okiwulira kyannuma nekinkolokota paka ne webuli eno kubanga nze nga nti muwala we yazanyira ng'omuyaaye nze kati ye muwala wange agamba ati nze namanya nti bwali busungu kubanga yali akyalina ebintu nga tanabatunda wadde nepiisi anti mama saawa ezo gwe wandiyimiridde mu bigere byange omuzadde n'ogamba isima mumanyi n'omuwala wange mumanyi amazima nga mmanyi isima yeya w'omuwala wange sente gwe nga mama atali atali mukakalo gundi atali muyaye oyimira mu bigere ebyo oba n'ogamba looya wamwe oyo gwe wagamba n'ogamba tugende ku poliisi n'oyogera amazima n'oga mumanyi ebintu bino biri ntino bya muvubuka oli naye baakwatagana ne muwala wange muwala wange ateekamu n'omuvubuka ateekamu kati tukole tubeere wakati tulabe nga bombi tekuli akola ki afiirwa naye gwe mwakwata looya ne mumuteekako eyensobi yenakola nze obutagendayo kwegamba oyimirire wakati ng'omuzadde kati ate bwe namala ekifo ekyokugenda ku poliisi nyimirirewo ng'omuzadde kati ate namala n'ensindika bwa muwala wange nti isima alabika bwabadde busungu gendayo muteesaganye kuba isima yagamba ayagala kuwa sasa akufiirwa sente ze zonna gendayo omuwala era n'asituka kuba yali ampuliriza n'agendayo isima ne batambula paka era ne baddayo e Masaka anti mama bwe batuuka eyo n'amugamba afuwa naawe nkwagala naye kikulu naawe obuukabuuka e Masaka baali bagenze kukola ki wasenga wa mulenzi anti si yeye wali omusawo yeye wali omusawo kati gwe tomanyi osanga tomanyi lwaki isima yasirika n'agamba omuntu ono kamutwale paka e Masaka nze nsobola okutwala ng'olinga mbuzi kumbe nkutwala mu lufula kusala kituufu oba ontegeera because ebiseera ebyo isima yalina obusungu bwe sente ezo tosobola kungamba mbu omuntu akeera jasi kumakya n'agamba mbivuddeko anti ze nange era kyenabeerangako nengamba oyo isima tasobola kuleka sente ne nasooka buuza mwana sente oziteeka wa ozituna n'oziwa isima nangamba nengamba oziteeka wa tola sente z'abandi ozizeyo omusajja ova genda omufumbirwe mubeere muki nagamba maama ate nze isima mukaka bukasi nze sente simanyi newe ziraga okitegeera kati ekyokubiri ono omukyalo ono kwegamba gwe maama nze ndaba omanyi nkusalira nnyo omusango nti mu bino byonna byonna jjajja luvannyuma naye n'obibeera wakati ebyessente bye byasinga okuleeta obuzibu nti watuula no
kugamba n'olaba bulabi bwoti kati n'oli omukyalo oli ow'ebbaala singa wamunoonyaako okwo n'omugambo manyi amazima gali bwegati ne bwegati naye mbadde njagala onoonyeze isimu ono ng'omuzadde tutuule because kati isima bwakuwulira gwe bw'owesitula n'ogenda eri isima tekifaanagana na muwala ogwegenda wa isima muwala ogwagenda tomanyi bigambo byayogera ayinza okwoga bibiri bibiri kakati biki biki nga bw'omanyi abaana abawala naye kati mu ngeri yonna gwe oli mu kuyita mu bulumi gwe ogenda okulabirira omuzzukulu gwe kati obulumi kati kiri ku gwe gwe kiruma okitegeera gwe wandinoonyeza isima n'omanya nti n'amazima gali nti mu kyonna kyonna mmwe bakyamu mwino kimanya mmwe bakyamu nti mugambe ndabe kyazaako gw'omugambe isima amazima gali no osanga isima yakomawo ng'ayinamu nkakatimatima kati ate bw'awulira n'omuwala yazadde n'amanya nno kati ekitegeeza ono sente azirya n'ebbaawe sente zange yazirya n'ebbaawe kankubuulire bantu batono nnyo ku nsi ya mukama kuno abatakukola kintu ekyo isima kye yakola ng'obatuteko sente ziwera miliyoni 8 abamu basobola n'okutta busimu kakumukabeemu nyingi nyingi ate n'ozitwala ate n'ogenda ku polisi n'ogamba ze yazimpa bumpi kati gwe oba ozannye ng'omuyaaye muba mwalagano mwali bayaaye oba ontegeera kati nze maama kye ngenda okusaba ngenda kukuyambako naye nga bwe nkuyamba amazima gali nze ndi kusaidya isima ekyo ky'omukimanye koze abantu abo bankuba kyeyo bayita mu bugubi sente ezo ate n'abawala abawala b'omukampala beefuula abayaaye omusindikira transport n'amala okumufunaku airtime we n'akugamba kati ate endwadde sigenda kujja n'essimu n'agijjako owompulira maama n'omuweereza nti n'owaayi okwata emisalo gijja ebiri gyangu n'agjako essimu kati oli obusungu tomanya gwakuweereza emitwalo ebiri ebyo tomanya asobola kukola ki kuba ennaku zino abadde akuba amasimu gakumukumuma hajati nze isimu owuwo nze isimu owuwo ngambirako afuwa ate buli lwakuba essimu ng'ono alaluka kati nze anti aba ayagala kumanya kakati maama ze kyenjagala sinabakukubira nga njagala genda mu kizimbe njogere ne isima kati maama ze kyensaba yogera nsima naye nsaba nawe onoonyezeko enamba y'essimu eyo gimpeeze nze mmanyi kati nga nze mmanyi bwe tusobola okujjanjaba nti omuwala wo tusobola okumujjanjaba naye ate saagala kuva mu isima because isima kyaliko kituufu saagala kulabika nga isima omukyamu kyaliko isima kituufu okuloga omuwala naye ate omuwala yakola nsobi yandimulekedde sente nazimunyaga bunyazi oba n'agamba kamukola ekintu naye nga sente wezi naye yamusiranya busayanyinge sente sirina wadde n'olwataano nti oba zange anti maama ogenda mu kizimbe maama kati ebiseera ebyo isima omuwala bw'amala omwegana ku poliisi saawa ezo obwongo kye buba bukugamba ky'okola tosobola na kutuula wansi n'ogamba oba kino kye ngenda okukola era abakuba kumpi n'okumutta osanga buba mugamba okumutta yandimusse awo saawa ezo oba tosobola kulowooza oba oyagala okola omuntu naawe ekisinga okuba ekibi kozi yayagala okukola okulaba nno sente ezo temufunamu kati ate n'ekyokulala omuwala ono mukuvaawo wano nga bamututte ku poliisi anti bamutwala nga amaze okutikkula buli eyali awo mu dduuka mwe yali akolera balabika babbako engoye zaani za afuwa ze yali atikkudde naye nkubuulira abali awo bonna bonna bava mu kizimbe basiraana ompulira bulungi bonna bonna bakola ki afuwa batalinaako luganda naye bonna abaali buli abatwalako engoye ekitegeeza buli abatwalako engoye bakola ki ekitegeeza ye yakola ku maali ye ku maali ye ate nze kankubuulire omuntu nga yali akolako ebyabasawo ebyo ate n'akugamba basimanyi nage nayita ku kisaawe n'enziba n'abekisaawe amaaasindikangana ya muwala wange mwenyini oba ontegeera owa mama kakoza bakuwa eddagala kati tomusobola kulowooza mbwe musiru
asobola okuba n'akwata emmaali ye oba esente n'abibawa nga talina kyagisibye nga talina kyakola naye kati kati okimanyi leero luno obwedde enkuba etonya nze esimu ya isima njagifuna niwe mba sigifunye nze kumande nkera bukezi kumi na bbiri wali ku dduuka agimbi kati mama tofaayo nze tujja kuyambagana naye era tunyumya era namugamba ku nemugamba muna isaima uwo muwane wandi mutute wadde sinade n'ekikumi ndi ate sente zino ezibanga zezaakuluma zino ezataatawe nze niwe otandize ng'ojira era singa nabiri nga nsigadde nga nkola mu tawuni nze omanyi bulungi nsasula oba nasasula omuntu ng'amanya miliyoni nsanvu nembera ku zero ki balance n'emiliyoni kumi n'omusanvu zaninnemye nze nandyetemye nga nze maama ninga majja kugikusasula mpolampola paka wezandikoze ki ne taata yakola ensobi okutoola jasi sente bwati olw'okuba naga oli munnanyini sente yali agaanyi isima naye ye taata n'alaga mbu olw'okuba taata kanzitoole yakola ensobi kati omanyi eriyo kati oli agattagatta ensobi yennyini ye yagikolera mwennyini n'agamba abasajja banyiiga kuba eyo ensobi kituufu nagikola naye nze nali manyi mbuisima tasobola akola kintu ekyo amanyi nti oba yatuwolangako n'ebintu ebisukka emiliyoni abiri ati jjukira ekumi n'omusanvu nga wajja simusobola musasula oba engeri yali antesemu nti atwala muwala wange ngalowooza njazimulya anti jjukira omusayi gwa isima gwali tegukwatagana na taata okuva mabega osanga gwoba kuba nga gwewazitwala teyandinyize nnyo ndowooza teyandinyize kubanga nange era namugamba ze sente ze nalyanga gwewazimpanga gwe kennyini ng'ateeka na ku simu yange eno asindikako busindisi nze nga siri era nze saalyako sente ze wadde naaga era mbadde ne botiki yange nali ne botiki nga terimu wadde naye kati ne botiki eyo yamala n'esiraana eyange nkyalina nkyalina kuba twayongera mu birungu oludda muwala wange abeerawo nkyalina muwala omukulu yakoma muwali waali waali tamujja kukola maama temufaayo nja kufuna n'ekisaala wangi zijjako eyeekazo ojja muwala wange gyali naye nze neewoobuuza isima mu bantu abamwagaliza omuwala ate nga nali mmanyi neesunze enfunye omuko nga nze mpulira ddala nga ne maali njikuuma saagala mwana abeereko naki ngaera omwana ne lwatiikudde nsigala ntunula saagala kubeerawo babbeki maali ya mwana naye nkubuulire naye omugamba wandikoze ebyono byona byona naye n'oteekako muwala asira n'esente zibule nga bwe zaagala titi zandisigaddewo nandibadde engeri yemmanya nenkusasula kuba nze ne mu kizimbe baali bammanyi abatunda ezengoye nga nze nali mukazi musasuzi nze omuntu ne baba baali bawola haaji ono nze haaji oyo yava mu kizimbe omu ngeri ye abamubanja yagenda okomawo nga tebamubanja wadde naaga nga zonna amabanja nagamuggyako nze saagala nnyo omuntu kati omwana mugenda mujja ddi ebutabika anti kati simanyi era sente era wenaaba sinaaba kufuna sente nga nnemereddwa okusasulayo sente era agenda vaayo kati abutabika mwamututeyo mutya anti kati bamutute ku poliisi bwe bamuwa babidde paka ku erosi jukira alese omwana okumala ebbanga babadde bamuwa babidde ng'akoze ki nti akubye omuntu alina gwe yakubye yabadde akubye omuntu eriyo omukazi gye yakubye wano naye banywa we batyo kati omukazi we yatuuseeyo n'agamba muyeta yagala sibaafuwa yamukubye naye bajja kwesootinga yamukubidde mu mwenge ne beekuba ne beevuluga ajjukira abeerosi saawa yonoyona baali batwalanga afuwa nga bamumanyi nga mulalu anywa enjaga nga bamutwala ku poliisi era abasirikale nebagamba era afuwa nagamba bana ensiri mulalu nze nani baana bakyala simanyi obaana bakola kisaawa nakumpa wa poliisi yawa eyeekawempe kati nze ne mbagamba afuwa yo omusango nze gwemuggulako gwakulaga ajalira nti mwana amaze ennaku ttaano tabulabikaki waka kati labayo alwanyi omwana kati aba asulawo ezo ennaku simanyi kati mumukangavule ne bagamba tebasobola akangavula muntu ye bakubye bwe batyo ng'anya atonya musaayi ate ayogera ebitakola babadde bamukubye ng'atonya musaayi ng'ayogera n'ebitakwatagana bamugamba bamutwala butabika bamanyire ddala enyageeyo oba yemuleetera okukola ki kubanga emisango gi bagiraba wano nti anywa enjaga anywa omwenge anywa enjaga akuba abantu okitegeera naye ng'ebyo weebiti kubanga teyali mulalu nti oba mulalu kati maama kyetugenda okukola ogenda kunoonya enamba yisima then nange mbaliwo byenyenda okukola tugenda kuyambagana kale tujja kuba tuwuliziganya kale.
so far ngabo wakauli lapatiyo ensobi yani ya muvubuka ya kero okwatobuka dobo bonabona nabuwo muwala gwatamanye nnyo ya bazadde omuzadde yatakera kumacha kubulira mwana we namugambo wayi omusajja kwata sente zo zimuwe ya tata eyakera kumacha nabako milioni oba natola ko milioni 17 ngo muvubuka nanyini sente alitakiriza oba ya muwala eyakera kumacha nagenda ne ku CPS ngo muvubuka alesa basirikale nagamba uyo simumanyi emali yange era buli kimu kyonna kyange sente yazimpanga abaagalana. Who is to blame? Abantu abo benjogedde ko bali abantu bana. Njogedde ku maama, njogedde ku muwala, njogedde ku tata sezaala, njogedde ne ku muvubuka mwenyini nyini kasindika sente. Who is to blame? Olowooza muvubuka yali right okwata sente zino zonnanga bwe ziri n'azisindikira omuwala gw'atannaba na kuwasa, gw'atannaba na kukyala waabwe? It's the question for you to answer. But today, tugenda koma o, tugenda koma mupati si, nga tulira omuvubuka mwenyini nyini. Isima, chicha yogira kunsonga zino. Dala ye yaloga omwana muwalono. Ye echeduga achogira kochi. Ya suvira chichi, sawa zino. Echasura omwala ono edalu, oluvanyuma lwo kulya sente. Ye omwendo gwe sente omutufu, gwe guliwa. Tova ako, eno majita zula mazima. Great, bye bye.